Yo Gundam, yo get it! Kati nange bojja ne nkulaba mbutufu nga nkoppa style ezo ng'oli lodi wange mba nkwagala ne mba ndaba nga ate ggwe era onsingako era naawe olina b'okyunya eyo toyinza kufuna bufunyi majago biki nga tolina b'olumya nange nkozesa idea awo kubanga tulaka nyinza okugamba kyebiri n'ozoleya n'ogamba wanku wafite kyokka amazzi gaakasatu nze omu wa 10 mpise lwasa awongaziizaawo memole ninga wana omulodi ono alaika mushirwa ze n'omukazi bagenda wali mu mwenge kunywa mitwalo ng'etaano mekakyokkazi agenda omwenyiririza tulakayemu agenda okusobolera n'ekiddeemu kye agamba kumpa fite mpune lwasa ate yeerabire nange nina famire n'obuvunanyizibwa omwebakana baba bakulanga falasi kombo osula myala tolina biki kumbe obuvunanyizibwa naawe okola ki kati awe wava omuntu n'agaziya memole asobole okufuna ekiwerako. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Buterev, oliko mukutu wa Uganda Byogere, yonajo sinzira kubatenga otuuliriza, otugoberera, webali nyo bali ddala kubirizo subscribinga, okusharinga, commentinga sako nokubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tugamba tuli nawe mu buli mbeera eyokusanyuka, eyokunakuwalana wamu nawe, eyokugatirako kola analysis. Sako n'okunoonyereza ensonga ezikugattako mu ngeri emu oba endala kye kisinga obukulu. Olunaku olwaleero njagala nsooke mala okubate nga ntegeeza abantu mwena mwenna abaagala okubate nga mulanga naffe bizinensi. Osobola okubate nga oweereza message WhatsApp oba n'okuba ku ssimu eri wansi awo. Esobola okubate nga tukwatagana ffenna ku bbeeyi ey'ekika ekya nnamaddala ekyasajja kikulu kye tusobola okukwata tukwatagana ffenna. Esobola okubate nga tubunyisa n'okubate nga tukugattirako mu ngeri emu oba endala. Nakugamba ati business yadda wano so kwatenga whatsappinga kati abano okubani so kwata tukwatagana mu ngeri omuba endala nze kakalamu the answer gatakecha answer wo mulembe guno nako lwalero mpise side eno nayenga obaka bugena kwata abutuka bulungi buligenda eriyo yena yena ampuliriza asa kinomo limu gwanga lya Uganda obanga oli munsi ezebulaya oteka teko genda ko mu ku washing bay oba okuoza ku motoka obango inawo gero parking motoka wonna ngwegenda bera woke banga atoveo mungiri omobe endala olinamu amafuta go buno baka njagala obuulize bwegendereze nina abantu bina sisinkanye era benageza ko kubata yakolako investigation kuletira ko muganda nso kubatengo bimanya abantu bano bali mu bitundu bye wandegeya mu kitundu ekimu bakiriza ne bampa kumbozi engeje bayinzo kubatenga basokola amafuta mu motoka za mwe ne baga kama mungiri omobe endala embozi yabwe impavu wetuvaawo kweno yakubatenga kuletira ko kabanya kula amasimu ani aliye mabega wayo omupango gupangibwa gutya byonogera kwatengo osobola kwatengo bifuna mugana angali ku Uganda Byogere nsaba negate ku mami one tugena matu kizali nyalie embo subscribe to Uganda Byogere tuli nawe gana wangu uli otya ndi sewo ndi sewo ndi sewo ndo kunonyereza katuliko sewo tugamba wano mwaba susi mukama emmotoka z'amafuta musaidi za wanene tawano kintu ekyo nabe tusinza kuwakulembeza batutwala oba betubirivingira mutu bwe bakawaida mu kulaba vizoni y'ensi eno metutambulira tetukikola olwakwagala wabula tukikola naffe olw'okwagala okubeezaawo famire zaffe obuvunaanyizibwa ndi wateva nga tutambulira ku buno obuwayiro wammanga nga pulezidenti waffe gwe tusinga obirivingira Bobi Wine yagamba Kampala si kibuga ky'abafala bwoba fala ofudde eyala bwosumagira abaana tebaloba kati abaloodi abamu bajja bafulayisa eddanga nabo bakikutteeyo bali ne bumazale baabe abambejja baabe bali mu bbawo embejja ne bagenda awo ne bakinywamu ekyenge kati mu kuloba awo naffe tuba tulina okukozesa chansi y'okubeezaawo ate naffe famire zaffe tukozesa obwangu obwa gentiri edakiika zibanga ttaano awo tuba tumaliriza omukolo ogwo w'oloberamu just wasuuliramu sitepu n'oteebereramu nga kano akenge ke baakola nti twebereremu abantu banywa bunywi bwe drinks ne tebamanyi nti baba babuusa tuwebereremu mu buli kimu bw'oteebereramu mu buli kimu wadde mu famire yo wadde ku mulimu gwo wadde ku ki ate ogenda otewa bbosi ti nato tetulaka mu bakanaabe ate ne bagiryamu liita abiri wabadde luddawa eddakiika ttaano kubanga tulwana wali n'olupiira olukola kyoluyiwa amangu bwe luba lwakapiira katono kitwala eddakiika eziwerako yaman
ninge vyo frustration yeri mugwanga era no mukulembeza aliko kati waulira nyagamba tutegengo go tulembeke goza aliaga tulembeke kumayumba getwazimba kati abageta mayumba twagajjawa ngatabo bukopira tulino kuwala nabaga kuopira lwachi kubanga boba aliabo kati watu wako bajuza mbuto zawe baba for God and our country but for God and his family and his stomach namwe mugamba nafene tuga watu ino kweta kulira kubanga baga watu wele wagezi gezi nga haba nawe msineke kati walutula banga bali kukube nyo kumotu wa inzo gamba nti waliwo amatara manji evitangala obwangu mubanga mwena mwena mkoordinati nzenti yono jetugendo kama oba aiche chintu chiba kira wantu jasi singa wabili kuba kwa sikana sikana ya kolati ya we mirongo ti ya sika edi yaman kuba kwa mwenye kwa juwa denga yeye kudebizi wali eri kati oli ye ili mustawa ino chikolanga ali confident ate mbu angu sikulobe la mpo mwantunga wa sir yaman kati ugeze mbo tukange espasi mpojo jibali demo jijia msiko na ingambeka andi chisizi la geji yegu ilaga inzi ukulaga full ati nekula visanyo ati nilaga kota kwa chisizi la na yobu tawa webu habariko walugu kwa manji na jana agira bugizi na awe tanga yobu ndi kuyaya mkubye da ya fly seda yobu ndi jayo lunga na yaya bambide yoja godi ya mkubide zipasi naga sija lekana naga nuka ya nga yama instruction niye nsaba la mangu evidako nga mna yu kwata mistake ndi ya sude step walu na yomu ya yuwa nzo kulia kenda goyo mutupu no gamba nzenda sude chi inale medro kwebelera munga we bagamba kati wegafa ngagafude mafut momoto ko ngagade mu motoka zawe zawa gagaba la gotola banga nabo baba saba esala bagagaba nawe labo tubaliye ko waliwa bifula bachivuka walinga bote bachali wako babo babimanyi atawe baba galoke ugali ne gwanga tenza kugwambu yo linda ko abamu te bachagena ku petrol station ngacha mafuchana baba ino temo temo na dala abazugwa abo nasibwo baye bache pechi kwawe bagena ku petrol station baba babuwani ate wajam black market agendo yiwa wali mutanga chimukolera makomba mafuta gafita inzo gakola mchesa agende ku petrol station mafuta gafita akakola munga muko obagomo pina adanzo kuba kwezo deal ate zili teziko ma buli omuja jagodi ambira pass yomu ya kubalaiti ne left ne telera mu position kuba omubi asaba katonda natagala muba saba katonda atagala kuba bagenda kuba katonda avuddewo ku gadi abalazewa byonna byebimu kakati wano wali ogwe bali bakwatidde kuoko mukikolo so omusi babiri mpaka ku mapolisi ku byani byebyo nekwebereramu yesu andi lapapa yo ajimanyi kusolovinga kasitoba namumunyu enensi kasitoba kibanda ng'olina amaja oyinza n'okutta abantu n'obamalawo nga gw'osolovinga nsonga n'amaja simple as that kamugereze ku mafia yali omuyaga ennyo mmanyi Escoba naye nga waliwo gavumenti ekkiriza mubyenjaga naye kyeyakolera yakozesa amaja n'asooka akola emikwano kukalobona n'abagaggawaza n'akola effujjo lye nga bw'ayagala kati n'enensi kituufu buli omu akola effujjo kati nno aba abaamanabo entwala gye batwalamu ya kisimbo naye ate waliwo abatwazi nga bo batwala n'obulamu bwoyo gwe batwalira ebibye si bwe kiri so kati kyokkiriza nti mu Uganda tuyinza okuba tutuuse ku ddaala lya Escoba laba mafia mwe bali abali ku ddaala lya Escoba abali ku side kiku apa oba wano ewaffe mugendo ne mu gavumenti gye bali mu apa modulo nga babaakulira poliisi nga bakayihula tebabawuliranga nutta abantu gwe n'ogaggawala eyo si mpisa mbi kuba okutta abantu ogwo gwa mada ne gwe walaba akoze mada baamusiba bbanga ki ng'ate wa mada kani imagini ate gw'oba wakka soft case bafala ne bakulemerako ng'ate wabbisizza njala saidi y'ekikofiira tokirabanga nayo yo ate obugagga bwayo bwakuyiwa misaayi batemu naye petuliisa ati naye ate nga be bamaze tulumya enjala kuba buli omu yagamba owogukofiira ati owakakofiira lwaki kuba owakakofiira aba muyala bw'alaba ku owogukofiira aba agala mwenubuliramu mu buli kimu kati owogukofiira yefala tabuuka nti ono ekindabisa obubi
kubanga mfulayi kanze kate yesi mfulayisa iluna banaba polisi okulumba abayaye mu ghetto baba no manga sente z'omusala zirwayo ate nga balaba abayaye buli lunaku bafulayi kafege nkwacyo busada kyenge bimami kati nga bagatu balumbemu naffe bazituwemuko azigwamu yabawala bo ne bafulayi kane famire zaabwe ako omusala we gutuuka kati ebintu bya duniya we bitu ebitambula mukaseera kano njagala soko ntemire temiremu ku omuntu eddakiika atuuka bwati ku picha jja naddala oŋŋamye nti ababodaboda batera ogula mu black market oba nabe emmotoka bagula teri atagula black market mu nsi yonna abatulaaka abazzugu kasaba nga kyakozesa mu ntambula yo kiyina petrol dizero palafini asipootinga atya nti ono papa gwendi naye essaawa zino yagalina abakimanyi naawe oyinza okukola ekintu nga tolina bookolagana nabo essaawa zino ndiwanino naye sinakulabayoko omuntu alingizalingiza bwati alabe nti ani agalina mu kaseera ku ssaawa kuno anti waliwo wabanga tewali waliwo wabeera nga waliwo bintu bigwa bugu biba bya ddiiru tujjase olwaleero tuba tugerageranye waliwo agalina oba tunuulidde baagakubyekubyeddera abaganywa ne baganywanywa dda bakera bukezi baba bakimanyi era bajja babuuza muyinayo okyanja obubbite buyinza kuggwayo kuba n'oyo alina gy'asabira ekyeza aba asaba agamba singa nsanga omubanda wange alina gwe yakwasiza papa gwendi naye ateekwa okuba nga yagalina abamanyi agalina abamanyi agalina kati gwe watukanaga waliwo agalina nga gwomudairekti bwe kiri bino bye twogera wali okikozeeko asigumusa ebiri wange sigumusa ebiri seddi kubanga ate nze ndi tough and deadly kakwandedi lobogamba nti ndi wabulabe nnyono okukamala singa enjala eba ennuma kuba katonda nakizuula yakola system stomak awo ne buŋŋamba nti awo waliwo military ng'enjala yannumye mbanda bange etaliiwo that's why kusitayimu y'enjala nfuuka ekirala bw'oba olina kyenjagala okwetaasizaamu ne bw'okola otya kuba nsooka ne nzija ekipawa okuva ku bakulembeze abatutwala nga nabo bakibulibwa aba alina kyayagala alumba ensinga eyo n'agikuba n'agamba mbu waliwo n'abayeekera ate nga tebaliiwo naye nga yalabyewo oba mafuta n'akuba buli kiramu ekiri awo naye nga naye ekimu ku byabali awo olubuto na famire ye kati nange bw'ojja ne nkulaba mu butuufu nga nkoppa sitayire ezo ng'oli loodi wange mba nkwagala naye mba ndaba nga ate gwe era onsingako era naawe olina b'okinya eyo toyinza kufuna bunyuma gyago biki nga tolina b'olumya nange nkozesa idea awo kubanga tulaka nyinza okugamba kyebiri n'ozoleya n'ogamba wankuwa fite kyokka amazzi gaakasatu nze omu wa 10 mpise lwasa awo nga ziizaawo memole ningawa nawo mulodi ono alabika musirwa ze n'omukazi bagenda wali mu mwenge kunywa 25 meka kyokkaze agenda omwenyiririza tulakayemu agenda okusobolera n'ekiddeemu kye agamba kumpa fite mpune lwasa ate yeerabire nange nina famire n'obuvunanyizibwa omwebakanaba baba babakulanga falasi kombo osula mu myala tolina biki kumba obuvunanyizibwa naawe okola ki kati awo ewava omuntu n'agaziya memory asobole okufuna ekiwerako okkiriza watuuka nagaa nti nkuwa fiti nogaa njagala gundi wezi n'agaana nga ogamba kani kubanga era nja mugoba ate nga olwedda nsanze ndiyalo olwa situation eri mu ggwanga nga yalaga ngobye dda kkeberawo ku mmotoka kamala okkeberakebera kwano olabe emmotoka eyimiridde ete nga kale ngenda kukona bwe kiri ng'olaba gaji omwegali n'ak'okumakulamu akalala oba ka spare tire oba ngenda kutwala katippa bungi nnyo ababanda bye bagula wano mu Uganda olw'embeera eriwo motoka za gavumenti zaali zigize kuwa neno n'oziraba nga zigula era emmotoka za gavumenti ezisinga zitunda amanago kubanga lwaki anaalinda ez'omwezi zinaatuuka ddi ng'ate maama w'abaana ettooka alyagala omugaati esukaali itemuz ez'ewaka kati omwezi guveeyo ddi kale kituufu aba tayagala kusobya ku mulimu gwe naye embeera ey'olubuto eri gye nnaggambye emukaka okukola ki ne bwe bapanda omusajja n'akuliramu nti nze olugendo lwa mukama wange nalubalansi ze ne ndukola omulimu gwe ne ngukola nakubye ndi oba nayiyiza n'empisaamu buliita bweziri ate gwe lwaki oba obubimba omuhaati ng'akozeseza atibwe n'asobola otwala omugaati eka oba enkota y'ettooke papa wano we tuli tukitwale nti ye senta ya black market eno si ye senta nnyingi nnyo my friend wano mu Kampala buli wamu makindi emuleeba awuwaayo nabagula ebizibiti ebyo ebyamafuwero si mafuwero gokka ensimagolingi unity nnyingi nnyo
zisimagola zona nsambya eyo mwebuzi bwa hise zani gite kwa hise ateto inza jimi niza kubange vela muna haba nini ukubela daliri mzi government bali ya polisi bali ya katigo chingi la mtu yovono nyana kubuzi bwao oba kubuzi bwao mbuzi bwetia waluwe ye jadu waluwe ya aksoni zenjini ukupangira hey. So kati abantu gole kane bakole echo gwe ne weberira munga gwe nga mbera yo bagamba cheti nokola yaman wa mbera bwetu bitambula mbera bwetu bitambula coding ku station eri mugwanga enyonye enkulu yayigirize nto okuvuka oba okunya mchisu era abakulembeze bagane bakole ebintu ngebyo byokulya banawe kwe bichinga bama tebama ente basomesa ne bakulembera okole ebintu ngebyo Batugambye ko ndi motoka ku police. Waliwo nyi weyimiride ko ko omuntu yenna ngavudde mu kino ekikolo. So musi babiri nango kunne yimirira nogenda n'enkola punishment za abasajja n'enzi maliriza. Mu buli wa mu baluziro bakitali oba wa. Ate ngendera nyeyongera kufuna experience kube komera brother teriyigiriza anti no gunju ko bibeko. Eriji balibe bachazinza training ebikolo ebi. Wow, so kwalinde ko katono tso. Nze nabba na kasimu ati waliwe yatta ne munne ate nga ye yatta munne akulabanga falaga kale laboyo wa kasimu waliwo we motoka gwate wabba lwejjirwa mmotoka tulaba nti oba weyongera gattako ati era ku kikumi baba abasibiddwa abayizi babanga bataano kyenda mu bataano ate baba beyongeddeko masters yaman simple as that wow kyekiriwo kati so gwe wagenda mkomera to inacho wayiga yes nalabanga wali ate kunyongera training ya mpisa nsiufu kubanga ate no mubi na soka ne following anga ino omugazi atia singa takola singo bwa criminal tebuliwo government waliwo department ezasobola kubawo soko kadem omubi naye ino omugazi oba criminal yenna ino omugazi kubalamuzi kuba oshi kuba mangereza abakuuma kubanga singa criminal tabaawo abemirimu bali jijewa nabo sobolo baawo ne family zaabo kulayika kali kitegeeza buli kimu kiina omuga kubanga ate nabo balina gye basabira oba mu chaaki oba gye balogera basaba nti Katonda tuweyoko munabikolobera ki jamani togaba inzo okusaba nti munabikolobera tajja okay brother kanzije era nino jitwala mu black market ate nanjiguza abantu abo benyini aba Uganda ate nabo bajiguze motoka ere za Uganda nako kana edachi kana wenda nevu za tika sina bala bayaga man ninaye mali kumbe kakasi aitusi ekitufu kiri nti deal zigobebwa ate deal za mukama afugo baita bamweyana oyo mulangira mulwanyi wantala ate mugobe wa deal so joko mumukolera style zo babo surprise diri wazireta obaza akutta bantu obaza akubba obaza akwenda obaza erimbu ya gaso obagosi baba jita bamuyana ate munsi yona mweri bamuyana omula omulangira kati toina bo stopinga kibaita diri kubaye category yo tuli ku diri bachitegeze oli ku party ye yo ghost toina bo ziza kubanga buli omu am sampling anali akuchika tolabe ye mali ebude muruka ywa mulodi neje njitwala naye aina family ye ati naye aina ba police abamu kubalisa ati nabo baina family zawe ulile abantu abali akumali ye ati no ya jukubye naye aina family ye ati mulodi ajirese ati naye jukira aina family ye naye ati yeda tagwam ochimanyi tagwam wado mulodi omubye bagamba aina era yabibwako se ali bagamba nti aina yayongerwako nate petumanyo kyusa style ina tetukwongereko ate nga pete tuina fawe tujale nyiga tugamba nti ono mukama yao kugamba ibanga company atugambye interview nga tegwa yagala kutwala omanye kintu ekyo kibamu department nyingi walo kaga kubayo walo transporter nga kwa ku film ya transporter kati nze ndi transporter mwecho wow jamani
zimanyi black market jeziri ate nayo nino genda yone ati kubanga wabaera abagala echo chentu ala olusinga bagala chenzi jako mukundi so baku mukundi ya mateka banno kubaste ate nadante wa mubanda wange mugami ate juguli wagwali kibanji tuli mu film obeda sina kitegera nti film mega tigenze den film gwe kibanji ndino ondete de ngerije esco bagwe tubade tuogerako gwe twasomako era de ngabo yali yeisa gwe kirabide nti wano wechi si wano kama Uganda munamwe bali ababanda mudulonga basale musale gwulira erinya sale musale siga siri nyali wabula iya dumira ngati abo musale musazi mulutalo lwali eri abo mukoleki sale musale ninge ekiba ekimu oloze kya mutwe sanga woda anti abo basale musazi oloza kyaliki no na lubuto lwe kugakolera future ye family ye bichani kati nawe gweto ina family yo era nawe jokolera ina wochukira lo era nakati ngolaba ngolama mumbe ja kutumia item zi akaziga akebei akakoko kato ina kusula lake afadhali okuba omuntu olubano twale nserula nangwa kuwa sente notukirizo bunanzi bobweka yani wano ndi mukola okitegeera mukulu wange okubanoonya okukufuna n'okumpa information nalulubadde lutalo naye nkusuubiza kyonna kigeya sigalanga bwe kiri bw'ogambye terindere kubanga ky'oŋŋambye okolera lubuto olina okubaawo ate buli kyengula mu musolo gwa gavumenti gubaako ate naawe bw'ontwala n'onsibano nteeka mu komera gavumenti eba tenfunamu okujjako nze embeera eyo nga ndya buli mpaso lyalyo nakwebaka Yes. Kati bokiza ni solving ensonga mu ekyo kyonkwatidde buli omu n'ali ali ako yensi bw'etambula kuba bwemba nange ndi ebweru nekuba emaali eyo nenjiwa abantu nabano baguza emmotoka eri emisolo gyegyo ate bayobuddeko dde emisolo obutambi waki obutambi tetulinaako ati waabo nabo nekati mukama wange anjagala ku mirimu naye mukama waffe abantu alandazza nnyo kintu kya sekuleti deya ate akijja mu sekuleti jamani kaiso jamani kati nzikiridde kati kusabire bitamule bulungi kale sewo nina nakusabire tamuze bulungi bino bujo amina nadda bwe nkulaba oja kudamu kuba kansala chechimu ninge bita bitwao la justi propaganda day ab kazanyo ne aba mu politics ati ba mtu arabu ati bagaize date game nati mwe tutambulira abatali challenge teli binyuma kati bali ba opposition te bapo te bagira te banoma ba challenge babayo kati people power be challenging amu wali kazepa don't fear mwejo thank you sir a good day jamani kale dadi jamu mister kinge bulungi kale papa mpa de info just ya kazani ngere kwa kansala ya salao kale Okay, kwebaza muganda wange abadde ne kumideko kubaje twatandikide okutuuka wano. Embozi yono etandi ekomyawo. Nina embozi ndajengendo kwatenga kusoso hotelira mu bangi italira awala nnyo eyabanyakuzi ba masimu. Kigenda kwewunyisa nnyo nacho. Ani aliye mabega wacho era bakikola batya okwatenga bakyali mpaka nakati. Kijja kwewunyisa ampuliza sako na ngoberira. Uganda byogere kwoli. Kuiza subscribing, okushare, commenting, sako na waina business, enambe jukoze se bulungi nyo, whatsapping obo kubeko bo wedezeko messenger kwatenga kufuna bulungi nyo, tuongereyo business ngo ino kwatenga itambula. Zeka kalam de answer kula katona nensi yange Uganda takumira mpira ku 10. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.